njagala okutuusa okusaasira kwange eri famire ya Balaba Sali awe nate tebafiiriddwako omukyala amanyiddwa nga Rebecca Sali Balaba. Famire eyo nomwe muva omwami akola Straight Talk Africa omwami Shaka Sali. Nsaba Omukama abagumye mu mbeera gye muyitamu kaseera kazibu nnyo naye nsaba Mukama Katonda abeere nammwe. Muzeyi Tamale Muzeyi Tamale abantu bakwebaza okubanga osobola okubanga oteeka ettofaali ku bizibu bayina kuba bagamba a problem half shared is a problem half solved. Yes. Era ye program lwaki twagiyita embuga okulabanga ebizibu by'abantu at least oli abaako ne waatandikira. Yes. Abantu babawa direction bakakkanako bategeera. Two, when you know that you are not alone. Three, my main objective is to shift this call it blame, shift Gundi mentality, mindset ey'okuyingiza Museveni mu buli kintu ne waatali. Inti ministry bekoze bubi bagamba President Museveni. Era mwana ngoyo muwanga Kivumbi omulaba. Muwanga Kivumbi yaleeta analogy. Naga nti abantu be Butambala baali baagala bakuuma ennimiro zaabwe nga bazibbamu ebintu ne bafuna omusajja w'amaanyi, musajja muwanvu, musajja munene Minaani. Ti Minaani n'akuuma ennimiro, ne bamuwa okukuuma ennimiro ne bagenda okulanga ebintu byabwe bibula naye ng'ate ebigere bya Minaani bye biri mu nnimiro. Kakati nga Muwanga Kivumbi agamba ti the people of Uganda elected the president to protect their property and nagamba Muwanga that analysis is wrong. First of all, for the villagers of Butambala to sit down and select Minaani, one person, to help them guard their gardens, it means that he was the most trusted person on Butambala village. So it's questionable. Two, the fact that you saw his photo steps everywhere in the garden, that was a sign of vigilance. Would have guarded the gardens when he was inside his house? Two, to say that bumwagoberera ng'obuufu bwe nga bulaga wuwe naye ng'ebintu bibula. Yes, how big was his family? And how did all of the Butambala people believe that this one man can protect their property? Kakati, unlike the Butambala people who elected, who chose Minaani, Ugandans have MPs, you are selecting MPs today. Ugandans have local leaders, you are selecting local leaders. You say, why? So the president atalina kubanga anenyezebwa mu buli nsonga. No, he takes responsibility as a fountain of honor. Nsonga kize tunako negamba kati now we blame the president for this. For instance, policy, nga foreign policy, engezo kubanga ebya Ministry of Finance. Ebya Ministry of Finance, Museveni is the Minister of Finance. The others do it on his behalf. So when you see economic policies, then I can come in. But in many cases, byayogera si bye bakola. So kitegeeza bw'avaayo ku nsonga nga y'okuzimba oluguudo lwa kilomita 223 lw'e Congo, bw'avaayo nga Minister of Finance we ali ku ntikko n'agamba kakikolewe, teri ayinza kikuba bitu. Criticize it. The budget, mwaddira abataasoma ne mbatwala mu budget, ne mudya abantu 1,400 ne mbatwala mu gundi. Under the Commonwealth parliamentary rules, an MP must have 20 minutes at least to express himself or herself about the budget. Okay. Niti bamanyi mbadde mu bukiiko mbwenjogerera ku madaala ga parliament. Era ojja kusanga ng'abasajja abasoma economics be batudde ku bukiiko bakatuntu be bali ku mateeka. Kakati ate nabo olumu baba manipulatinga mafia ga bayira sente. Ono bwenjagala tulete ensonga y'omukulu Dani Kato. Mukulu Dani Kato akwebaza nti olw'omulimu gw'okola gwa ttendo naye abuuza how does the CID department fail to investigate criminals especially on murder issues from crime scenes where there is blood, yet the fingerprints of people are in the national system neither. Okay? IDs can track everything on any citizen and you can't access almost any service without a national ID. Lwaki Uganda ebyo tebikola like other countries? Temuina side director. You don't have it. Let me tell you. Teri wano butemu bubeera oba bubbi bwe simanyi.
Somebody asked me, omuzungu yankubira essimu. Nanga nti you are making allegations that two serving ministers in your government are involved in killing patients in hospitals and exporting their organs. Has anybody come to ask you for information? I heard. Until the president, the first time he thought I was also revenging banango butambi babunkolako. But he put up a team to investigate whatever I say. The team found out that it was a correct. But the media cannot. Let the people back home. That's where there is a problem. Two, number steals. About the churches in the mizikiti. Never kuganti why. A gundi, tuagala, oyagala okutunda ekintu kyo. Never kubako said. I busted it. Wali action musaidi. Mzee Tamale. It is even alleged. These people, the thieves, are under the control of a senior police officer. I have the abali batta abakazi nabakwata. Ne fugundi zonna nazuba waba security. Kakati waliwo akankubidde nga kajoga nkabunyiza emiwabo era kati mbaze okuteeka mbyuma byange essimu yako yonna evuddeyo bweti evuddeyo yonna embwa ngenda ginoonya. Mzee Tamale, ensonga eno gyatugikwate n'obwegendereza. We don't intend okuba ebituli mu CID department. Okay? Naye bwe kiba nga kyetaagisa okwogera amazima. There is nowhere in any sensible country where a CID director can remain as a CID director without delivering performance. Tulina CID director omukyala Grace era ne my daughter akulu recently senior ranking officer kabere bwati recently omukulu minister w'abakozi Mwesigwa Rukutana bwe yawojjukira instances yalimu president w'eggwanga Gen Mukwano gwo Mukamaawo yatumayo CID director Grace akulu cheza nti president w'abatumye CID director yetuukire kitegeeza ensonga eyo bayamaanyi ate ko bw'ovaayo n'omukubamu ebituli kitegeeza is not competent enough for her job. Even do you know where I move with the jerrycan of acid and hammer? If the police itself cannot find the people who killed their senior officers, Chirumira and Kawes, can I trust them again with my security? That's a fundamental question. Kubanga we shall leave no stone unturned. I don't say we security in the bisomo. Why? Why do we give money? Lwaki mu Uganda police tegaba kirabo nti omuntu yenna anatwa amawulire ajja kufuna milioni 5. They know abantu bajja gendingako ku exposing abo. Yes, they know they are not interested. Gundi ababasajja bola babalwa amafa abali mu prison badya sente z'aba retirees eza pension ne bazitwala mu Cairo Bank ne bagulawo account timizimu jagulawo account nachi. The case was killed by CID. CID in Uganda. Uganda is the only country where things can happen when the responsible person is not accountable. It does not even mention. How many people mentioned that CID director? Until recently, I have heard one recording is over Dotia. Somebody said, we bought security to look the other way, and the media, and we rejected Bobi Wine's party. Kakati chenkubuza. If such a revelation is made before the president, why is the department intelligence chiefs baba chakola ki? Nze Tamale aba chakola ki? Oyina ebintu byokola okimanyi giyita miso. Miso yo ne ekola omulimu gwogumu almost IDG ekola. Okay? Don't you temufuna mukonagana mmwe ababiri. Because recently oyina obutambi bw'ofulumya ati ne bugenda viral ku social media. Naye how credible are they? Even when it is today now, the president is meeting people. He gave them 6 days to write themselves, not to type, to write apologies for their involvement in registering Bobi Wine's party. These are senior
people in the government and funding the opposition. But when whoever goes to the president, he tells them point blank, I have recorded tapes about you. If you ask those people, they will tell you that Miso supplies recorded CDs to the president. Miso anyaji funding. Miso yange. Mirundi International Zendi Mugezi. How can you ask me for accountability if you don't fund it? Ambulia ani baji wandi. Or reporting a one. Wa Museveni. Hey. President Museveni aina CID department. Brenda komze tamale. President Museveni aina CID department. Aina ne Miso. Aina ne abu baterako nabu bakubira. Aina ne Miso iyo. Nabano yabagambi. Abagenzeyo lwaleero mbalabye mu byuma byange nga bagenda abagenzeyo abatute written apologies yaga nti bagonde temwegaana mbayina ku recordings wano mbayina ku recordings gwawulya recordings ezo nga bwe baboogera bazeegana nti ziriyo the main concern is one nti omusajja atuteeka ku internet tebirivaayo erita sort it out nze njagala ekintu kimu I don't want people to think that inti biba biremye nti Museveni nti yalemeddwa. Natekawo Miso yange to help the president. Funded by the president. Ate funding. I'm a rich man. Have the money. Somebody again tried to Zambo again matatu na kuungira wao. How can such a brain rot in my village? Atema no kunzikana kakati. Zeta matude ku nsonga ya CID department. CID department. Waliwo ensonga. Negulo nakizemu nga mama wange wali. Nina kuzikibwa nga nyimiridde. If you bury this brain ejja kutawanya ekyalo. I must be buried standing. Okoze ekiramu kumpewo. Kuno tubayinza kuziika. Ikyalo kiyuguma kibuyaga gye kubanga ensuku n'emitoka zimalewo nina kunzika nga nyimiridde bwe bawulidde Muzeita Male. Can you bury this brain ndo gibalinga mu kyalo mbu without he would go Muzeita matudde ku nsonga eno y'omukulu Dani muyita omulalo tumude Dani Muzeita Male ensonga ya Dani Kato alinga akuba ekitongole kya CID akikubamu ebituli tulina ayogedde ku nsonga ya national IDs lulina kubuuza ekibuuzo nti omugaso gwa national IDs mugaso ki naye jukira batujjako ebinkumu ng'oba oregisteringa bakujjako ebinkumu lwaki ekitongole kya CID kirwawo from ya reports ate nga naddala ku crime scenes omusajja ono kyayogedde ku nsonga y'amaanyi nsonga nnungi y'amaanyi naye gwe tonzikiriza kunnyonnyola nkugambye in any country we have a department of forensic experts. Forensic experts, how they operate, immediately after the crime has been committed, you seal off the scene of crime. Because when you study criminality, they tell us that 40% of the evidence remains at the scene of crime. Oyinza okutuukawo abasajja basoma forensic ne banoonya nti tukankubulye gundi bbiri ennyonyi Concorde yamala emyaka nga tekolanga ku accident. Yakola accident omulundi gumu netta abantu ne bakiggalawo in 20 years. Naye abasajja baabuuza kiki ekyayabiza omupiira gwa Concorde ne baleeta maginenti bamirundi baayo ne baleeta maginenti ne bagiyisa kulanibwe era akantu baakafuna akanyiga omupiira reasoning mu America Oklahoma ne babomu netulisa Lole Ford naye baleeta bamirundi baayo wa patient era actually ya motoka bagizuula ne bazuula omwaka gwe yafunibwako negwe luganti even Kawesi's blood samples was stolen from Wandegeya ne batuula bati nazina ennyota zaabwe abapoliisi shameful. You pressurize them nti mu ddwaliro nze batta omwana ng'omuwala ne bamutta naye nakuba abassa abantu malwaliro because of my gundi ne baagala okutta mukazi wange baluwalinga abantu abakazi babaga nti amabeere gayina kansa ate nga bamuddwaliro amabeere n'ogabawo ba miliyoni 10 ne bagasalako ate amabeere bagatonda. I busted the whole thing. Wow. Yeah. Pressurize the Minister of Internal Affairs. The other day was arguing, you don't have the moral authority to sacrifice Kaka. Kaka was under generals. Yaganye n'ekifo ky'obwambassador ate kibayiza mutwala gyo America yamutaddeko sanctions
akakasajja obusajja bwa bukedde ne New Vision obwamukuba okumwonoona kubanga Mafia gundi Kaka ina problems bbiri. Kaka ina connection ne ba Mafia. Naye ate Kaka ba Mafia bamugamba wakola ensobi okukolagana n'eritu mwine n'akubuzaabuza. Era Kaka yaba meetings ba Mafias neyo I can even tell ndinokumuwa bwambassador is originated from a certain Mafia faction that has influence in the Ministry of Foreign Affairs. Ni Angola tiyinza mukkiriza. Amawanga katega kyakukirira kumala nabo gasulira kazigasiya. For me I saved Kaka kubuta enkoba gye baali bamukubamu baali bamukuba bamusanyeewo. Another important aspect you people must know. Nabagamba nti Kaka yagamba ti abaana beebudde essomero baalyokya ne basuspecting omuntu ne bamukwata. Kaka yagamba Yiso has finalized the file. I said Yiso does not have any powers to investigate crime. He said but because mwina practice nti if side fails you involve military intelligence. Military intelligence is not supposed to investigate crimes. It is CID. Good. Nemba gamba nti bwe muba mwagala money power bakayania sente bwe mwagala side mujijjewo edda agundi yisonga tennabeera webyo ebyamu ebyokubbiramu waliwo ekitongole nga bakiyita special branch. Special branch kyali kitongole kya police nga the president of Uganda must meet the director of special branch yekka gundi bali bakijja ku Sai A. The director of Sai A must meet the president of the United States every day to tell him what is likely to happen tomorrow. Ebyamu mwabita mulwanira sente. That's why crime has surged. Ate ne kifuuka nomo nti mmwe oline bwafa police nefiirwa omuntu waayo Kaweesi ne badda mawulire ne bazannya kyobula banabalamuzi babigoba abatta Kaweesi bakwatiddwa abatta Kaweesi killed 10 times. How is the CID department related to the media? Because tulaba emboozi nyingi nnyo kasaziva mawulire bwezitibe media yammwe etta stories. Era there is a strong bond between Kabushenga and oyo mukazi akulu bamukwano nnyo. Waliwo ensonga y'omutwe gw'omwana gwe baali batutte ku parliament. Even the parliament itself has it discussed the matter. Naye nze ate owa miso ne Kadaga namubuulira who are the culprits. Miso yamubuulira. And what is embarrassing nti ne recordings eziraga omwana baali bazisiimuddewo. How could this man come from Masaka yagira mu mmotoka ki? Ekyokubiri omutwe gwali rapoti muki gwali guunyo oba gwali teguunyo. Immediately nga sole yogenze yavuganya Kadaga yadduka. But even Kadaga herself tasobola kugifuula special hearing. What if this mutwe was sneaked into Kadaga's office? Kadaga didn't trouble. It was security. Munkuye munyononyo mbwate tukoleseze fire nedda nange kamba kube. Lwaki omupira kugwera mu katimba. Tujja kuvaayo nnyo ku nsonga ezo naddala ez'ebyobufuzi tudde ku nsonga eziruma Abannayuganda okutwalira awamu. Ennamba y'essimu Saidi kitongole kikulu. Yes. Once the thieves and the murderers and the killers know that they kill and go scot free bajja batta nnyo. Ensi teyinza kubeerawo nga tebuuza whose kid is this who was slaughtered omutwe bagulete mu parliament. N'abazadde bali ebakaaba. Everybody in such a situation would go to the Speaker of Parliament to ensure that investigations are carried out expeditiously. But even the Speaker herself kifudde ekyo bakijjamu ne badduka obwabukedde ne budduka buno bwaledi paper ne buba byabusiru birala monitor abayindi. That's where you Oligagamba n'amawulire gali infiltrated. Yes. You don't have a media in Uganda. Apart from STV. Okujja kugundi. Print yonfu. Print infu. Print is infiltrated. Yeri dead. Bakuba balimba. Nababuuza. In whose interest abantu omuntu n'akugamba nti abalaba abatta Kaweesa
baavayo ne beeyanjula ne babuulira poliisi baabatta. Kakati if you say ti abajja okubuulira poliisi baabatta babakwata maani babatta, how will you then in future encourage a Ugandan to give information to the police? This is why in Europe everybody kasaba kuba ekifaananyi ku TV bwe bati ne bagamba nti ono tumutumye A ono tumutumye B, these people are wanted. Every muzungu responds because mu bazungu tewali hiyo maneno ulipata wapi? In Uganda if you go as a witness zinachira bwebayo kyessomero ly'ebuddo. I wanted to explain to these people. Nagenda ku ssomero nesanga likutte omuliro nga n'ekinyolo kwekiri naye nga liwo omusajja wa local defense akutte emundu takkiriza bantu kugendayo essomero likwata omuliro. I had to get out of my vehicle ne mugamba nti eno feesi wali ogirabyeko nti nkukuba essasi kati emmotoka yange ejja kuyitawo kukuba essasi n'emundu giteeka ku ttaka. Have you ever seen this face? Emmotoka zonna abagagga bane n'abaki bonna just one man aziganye to ensure that the school bans. Nasanga abaana bakikitanya ekinyolo, mwalimu omulambo gw'omusajja omukulu, byonna mawulire gaabita byonna. Namboze n'agamba bamukwate bamusibe, baabaana be baavayo batya. It was me who told you nti abaana abanga abawala babiri babajja mu kisulo kye bagenda okwokya ne babateeka mu kirala. Omuto yono wa Bobi Wine, huyo survivor wa Bobi Wine yono, huyo wa Bobi Wine ye bamujja ne bagamba nti babadde balina omupiira gwa Arsenal yalwadde eri essomero, ambulance yaalyo yekuleetera omwana we. But they were trying to silence me until I said mine are safe. Kakati ekinwanya nabana abagwagwa abajinga kiki, mine are safe. Where do you find a country where 20 students perish in one day in a fire good? Newataba wakwatiddwa. Era omulamuzi yahintikako, omulamuzi yagamba nti abantu bano bemundeetedde si be baayo kyessomero. The police is hiding erya ssente. Wewa kitegeeza ekitongole kya CID it is subject to investigation kyo kyennyini wadde nga kikola investigation it is subject to investigation. Anyway wetweyongere Muzeitamale some politicizing professional bodies. Why is the army doing well? There's no politicization, there's no regional balancing. No. If we want to get an actual senior police officer, get an effective one. Tell your gun. If we want to get a female spokesperson of the army, get a competent one. Tebanabulayo bwoba tonnabafuna abali competent soko kireke. Soko kireke until you get a qualified one. Tweyongereyo. Onagamba ye Daniel from Kawempe agamba I worked with KCCA during COVID-19 for 116 days driving day and night but we are not paid yet. Send us back to our ministries. What should we do? Anti-contract ya mwaliki. Mwali ba volunteers mwali baji. Two, kati budget ya COVID yavayo babba. This is what they mean. Atia KCCA ovudde wo nojja okole. Bo bali balwala obulwadde bwa pussy. For you are not entitled money. Mzee makazo kweka information kano. Mabega ka unoza gwalinga mwezi gwedde. Emitwe gyabwe gyonna jajjula obujulizi. Mzee Tamale. Bobo kabe balina okuba ne sente. Gwalinga mwezi gwedde. Katongole ka Parliament aka Public Accounts Committee kaita Attorney General ne bamulagira agende investigating ku bitongole omuli KCCA omuli ne Ministry of Health. Era nga personally bagamba bamudirectinga ewa Permanent Secretary Diana Atwine okubanga anoonyereza ku ssente budget gye basaba nga Uganda akateekebwa ku muggalo nga Public Accounts Committee egamba nti ssente ezo zaali misused. Kitegeeza KCCA ayina budget nga yo mubanga muno Daniel wamu n'abalala balinga bakozesebwa kitegeeza yes. So what is the way forward? Yes, bazibba andi kyenkubuulira did they have a contract nabano? Era nze kyobula mbagamba nti ekibiina kino ekyaba Mafia Fellowship ganga President kyalagidde kiveewo bakifuule gundi. I strongly doubt they cannot change. Naye if they had a man like Lukutana
reasons lukutana reasons ekintu ekissa abantu bawano bonna buta reasoninga nti oliddoyona singa sente zizze za covid nze yangobesa ku programu zibiki n'oyo omukazi achenji ne bamubattula ne muyamba because they paid 5 billion to a hotel that did not accommodate anybody when Ugandans abali mu isolation centers tebalina mmere gye balya mugenda kuddawo n'abaana bamu where will you go abantu bano balowoozanga nti babasindika mu Uganda baddayo Kenya you are going to remain with the people whose money you stole. Your children are studying with the children of those you have put in prison. Their children are with your children. In Canada, osanga bana Uganda ba refugees nga batambula n'abaana bagana gabyewan abayi ku street bajja kwetuuka okwekola omukwatireye. This is a situation we are heading into. Nti gwe toyinza kulowooza omusajja munaku is a poor man, is a driver, umututte mu covid n'amaka ge ali isolated tayinza nagendayo naye alowooza nti this is a windfall nako ne mukabba. Recently omukulembeze eggwanga yavaayo yakyogera omutayimbwa agalamire abantu babuze nti bamukwe nti omusajja mukubye ensululu ayisa obwatyo obusungu bwe balina ku babbi bano. Ekitongole kya KCS kiri infiltrated nakyo ate ekyo kiwunya nnyo anti bo we bazanyira Museveni wali bwe bati ti mafia bw'oba ogenda ogituukako nejjawo omuntu erina preemptive nti wano bategeera nti gunde passport zaffe abachina baziina the masquerade as Ugandans bwe bategeera nti akakiiko ka parliament kalaga China bakwata ababaka abantu babiri mu immigration ne babagoba. When you investigate, we handled that matter. Bagemere bwe yajja. Do you know what they did? Bagemere bwe yajja. Bali babbye ettaka lya Yobisi. Omulenzi oyo naye bali munywa. Bali mukwata kuba naye abadde mukama we nnyo naye bimwononekedde yokukumyanyiriza no bayinza n'obutamuwa kaluluwabo. Kale nkugamba nti bwe bategeera nti Bagemere azze, they arrested the former manager of Yobisi. Kihika. Nibamuteeka mu kkomera. Kakati for what you don't know, they knew that Bagemere could not investigate a case that is before court. Era Bagemere yamalirizanga awanise emikono ogw'omusango takoze eki tukiyita preemptive. Tikasaba tegeera the president has talked about this and this nga bafunayo munnaabwe gwe bagobye kati kitaka baamugobye bagobye andi kakati ate bo bakitaka kye batamanyi ti ate kakati bagenda kubiteeka never resign from a job. You become subject to investigation. You cannot access your office. Bagana kukuba right left and center. Why do you run away? Ekitongole kino kya KCCA kiraga lwatu ebizibu ebikirimu. Recently ng'ogyeko ekyabuno kyono omuvubuka ono abanja ssente ze. Recently omukulembeze w'eggwanga yali lwanaku lwa Independence Day yavaayo n'ayogera ku nsonga y'ebyentambula naye ensonga enkulu gye njagala okunyonyola ssaawa zino y'ensonga y'obutale. Government n'obutale busukka mu 1200. So President w'eggwanga yavaayo n'alagira minisita w'e Kampala n'agamba nti leadership y'obutale agikyuse n'asookera mu katale k'ewa Kisekka. Akatale k'ewa Kisekka abantu abalaba nga beekubira enduulu nga bagamba bo ng'abasuubuzi beegula. So bagamba akatale kaabwe sika government. Ensonga KCCA tekimanyitako abantu basuubuzi beegula oba. It doesn't make sense. The Kisekka people are arguing as if you say I have killed my baby, I've strangled my baby, so nobody should buy. The baby belongs to the state. That's why you kill Uganda versus Kakati or you work Kisekka interpretation. What the president is concerned with is not the ownership. What the president is concerned with is leadership. The way you mishandle his people in your market. Why do you go to Museveni? Hey,
What is the president's concern? The Museveni's concern is the people who are working in these markets, irrespective of ownership. He's not challenging your ownership. That's the problem. The second market man is saying, because it is our market, we can do whatever we want. No, you can cause chaos. You are overcharging. You are mistreating the people. Why, if being the owner of that market, why did you implement Museveni's directives? Why didn't you say now, for us, since the market is ours, we cannot implement those directives? Akatale kanya akawakiseka. Akatale nebukana abakaabwe nti abiwakiseka bakeegulira. Abantu tebabaguliramu, tebabagobaamu, basigala balunda abantu. Whose responsibility is to ensure that the Kiseka market people are working under conducive environment? It's Museveni. This argument was not over ownership. The argument is over the treating of people inside your markets, irrespective of the type of ownership. Oyinza n'okusanga nga nennamugwanya teyakitegeera kakati ate nze kyembagamba kubanze mbadde mu byobutale ebyo naki beere no mbimanyi nti President Museveni agenda naawe ebiragiro naye ng'abamulimbye tebakolayo kuba abamubalidde is concerned bagendayo ne bakola ki kati yawa ekiragiro nti aba taxi tebasasula loading fee. We are excited. Why? There is no kuba baali tebazirya najjawo n'emitwale 12 gye baali basasula kati egyo emitwale 12 egyo naffe twagiwona waliwo omukaga yali agiteeka mu banka ye tujja kumufunya tumutundire n'akajiiko buli omu mmotoka twakiyitanga ekipande kya namusisi buli ayina mmotoka yenna tumanyi sente ezo kansi gyazitwalanga. Who is to blame here? Ababuulira President Museveni nkugamba looks like they are detached from the reality. Nti implementation loading fee omanyi lwaki abatakisi abo bawa bannaabwe sente loading fee yavaawa. When you go to study the tax business you'll find that omuntu bw'ogula kamunye toguliramu dereeva dereeva abadde avuga emmotoka yange bwenjitunda oli talina obligation yamutwala adda luddawa. When he goes back home will he get another job ng'ali wuwe? He comes back to the stage. Adda ku stage n'afuuka ki? Ye guide. A guide means a driver who is temporarily without a car. Oyo banne gwe bawa ssente ye loading fee. Kakati bagende wa president bamugana aga nzijjeewo ssente za loading fee toyinza zijjawo ye insurance y'abadereva bano. 2. Driver tumuwa olunaku lumu lwa Sunday naye ate ye kondakita tetumumanyi. Kakati bw'ova mu taxi nga njimanyi kakati you go to the market uganye kayongo mu wino okusolooza ekikumi kyonna ku muntu. What will happen to heaps and heaps of garbage? Who is going to collect them? 2. You need power, you need water in the market. Is the government going to provide this water? You need amasanyalaze mu katale. President yabaganye okusolooza sente. Who is going to pay for this good? By the director yajiwadda n'agamba nti tuderi kuddamu kusolooza toilets mu zaakezi mu butale wa. I worked with the president for 14 years. The president could give Museveni takuboggolera nako. There was a time when natundira Museveni went nimwewuunya amataba gaali gahitinze Teso. Gahitinze Teso. Byonna bali bwe bati omanyi abantu bamawanga mala bamanyi to mobilize n'agaganda gawana nabo ne gasama gafunire bali sente ebyago tegabyogerako. Kakati president ng'andaba ku TV yali gold NBS NBS ene yawava munno yali WBS andaba ntoba nabo kwaliko ng'anda kwaliko bakakanda abo bani group yabwe yonneri hostile. Kakati ngampita it was Saturday yampita sanga mukaaga yangenda amusanga I was watching your program of last night. You did well, but do you think I can also go? President Museveni yagamba. Yes. Do you think I should also go ku program yemu?
nganda emboozi aginyumya nnyo mugamba kakati nzaki naye olaba kateseeyo nti Museveni yamanya nti omusajja ono yagenze nasitulagolinga n'abasajja bali naye yabadde talina information naye bwanandaba obulabi nga nze ngenzeeyo is a human being ajja kunyiiga yambuuza should I all go and participate esimi program nti ye era netugisasula nagenda ahandulika banganda abo bange program anjijuke yali nganda ajogerako nnyo naye Museveni had the courtesy of asking me and appreciating what I had done because his ministers are nowhere to be seen okujjako nga waliyo engalabi waliyo ebyokubba nebiryoka birabika kakati kyegamba kiri kimu nti in this case we must understand Museveni's directives implementable nti yes if you tell Owino market and other markets not to charge anything from from the toilet, what will happen? Ekitegeeza the problem is not era bonunamala okugoba gurupu y'abantu bano bebaagala bayinsolingamu abaabo they will go back to the president and tell him tusolozeeyo ku ssente muzeeyo kino baba bakikozesa kugoba bano ate ni benekese are they solving the real issue? Anti kisengo kunewunyisa kibabwe ekiti if we want to defeat NRM lete enguzi kati NRM mu kwagala okubba babo bannamugwanya balya ssente ne NRM mu ki ne baleeta abo I'm telling you as a campaign strategy nababuulya ne mbagamba ti omusajja ono toyinza kuleeta a fleet of buses in Kampala which is locked by riot kibazitubiza mwezi ogw'omwenda katuli nembagamba ezadde za bubbi oyo omukyala naye mwagala ssente waliwo omukazi ate oyo alowooza bayekka ye yalwana kati oyo abadde aleese baasi mbwakoze ne sitekansi endagaano zirina okusasula biliyoni nkaaga muzeetoolola bwetoolozi bwe ziti because the bus project is not profitable. That's why you want the city council to pay you. It's not your business. Naye yavaayo mukulembeze mukwano gwo n'agamba nti ng'ogyeko ziri ate baagala ng'ogyeko olwenda 89 ze baasaze oda gye basooka okukola tetugenda kuddamu kuleeta mpya tugenda zikolera wano. Let us be sensible people. There is no company, there is no financial institution except if it is made by mafias, and the mafias are very strict with their money. You cannot write a feasibility study to bring 100 passes in Kampala. To ferry who? We Kampala to believe passengers. Mulimu watenga mulimu abantu. Ejuza abantu milioni nya. Let me tell you, milioni nya. Gendo okebere ku ssaawa 9 wakati w'omwenda ne 12 ku nguudo za Kampala zonna olabe people were walking on foot. Tunulira pata twabisoma dda. Tunuye patani y'abasaabaze mu Uganda. Abasaabaze mu Uganda babeerayo kuva ku ssaawa 10 ez'ekiro paka ssaawa nga 4 abagenda mu wino okufumba emmere abatwala abaana baabwe abagenda kolaki bayi ssaawa 4 babaze ku haja ogenda nga taxi zikola ziyimiridde because we don't have shifts in our working places. What type of people are these? Mbo base bikikube base zisombaani basonyi n'emitwe ekigino ne gabba because for us we are knowledgeable. Mbammanyi, I've written many books about city council. I know something that is bound to fail. Bakiriddemu ssente nemanya tekijja kukola. No serious businessman. Era Pioneer buses bazeetera ku grant. 2 Pioneer buses zibadde zinywa amafuta ga crude ge bajja e Bunyoro. Waleyirabyeko we parkings wenywa amafuta kati noddira omusajja wa taxi owa Butoda abadde anywa amafuta ku petrol station ng'omuggyako ne siringi 10 ku buli lita edde mu UPE ye n'omugobawo n'oleeta atasasula katubakubireko mu ngalo kyobola beggwanga likulaakulanye ensonga ng'ezo zijja kubeerawo ku nnaku olwokubiri bwe tutambula bwetu Uganda egenda kutwala ekizungirizi ku mwezi kasooke tudde ku nsonga bannayuganda zibaweereza naye nga sinaba kusoma eno ensonga kasooke tugende mukuumulako katono